Botuka mchibangirizi chesomeo lino osoka koza kumunye orembera abayizi mu Basomera ngechizimbe ekisomesezebwamu nengeri jibatulamu teyeya gaza. Okusinzira ku basomesa b'essomero lino nga bakulembeddwa mu nsereko Steveni sibasanyufu nakamu nga basomesa omwana w'eggwanga wakati mu kubonaabona ate ng'essomero babonaabonera lya gavumenti. Obeera osomesa abaana batunudde eri bayena asomesa abaana batunudde eri wabaebaye ekifudde eri bonna basituka abaana wetubasomeseza biteweyagaza nga bwogera ebizimba ebiri. Mu mbeera y'emu abasomesa bagamba nti enkuba bw'etonnya gujja bagira kubanga batandika okubuna obufofofo okutaasa abayizi nga ne bwe babataasiza tebalinaawo olw'ebizimbe byonna okutonnya. Tuyimirira mpaka enkuba ng'emaze okutonnya nti tujja ate bwe tutuuka wano tetusomesa kubanga ebiyenje ekiraasi zibeera nga zitonya zitonya mpaka akasana nga kaasi. Tugeze etonnye kuva ssaawa nnya etuuse ssaawa musanvu tosobola kavalinga kintu kya ssaawa nnya mpaka ssaawa musanvu kigapalire mu ssaawa munaana mpaka ssaawa kkumi. Bano era tebalina we batuula oba kiyite staff room nga basabye gavumenti okubadduukirira basobole okwenyumiriza mulimu gwabwe awatali kubonyaabonya mwana wa ggwanga. Gavumenti etuzimbire etuwe foomu ne desiki tafe tutunde bulungi olwo abaana bafunawo bakweyagalira. Abaana entuula gye batuulamu n'obungi bwe balina nsaba gavumenti eno eveeyo. Omukulu w'essomero lino Nicolas Magembe agamba nti ye alikulira talina kyayinza kukolera ssomero kubanga awandiisa amabaluwa agasaba obuyambi eri abakulu ku disitulikiti y'e Rengo naye nga tewali kavaayo era ng'atunnyonnyodde obuzibu bwe basanga naddala nga basomesa abayizi. Nze kerasi ebbiri nga bwe ziraba kerasi emu mulimu P5 ne P4 endala mulimu P6 ne P7 ate tusoma tukozesa blackboard emu nga bwe ziraba. Ssentebe wa disitulikiti y'e Rengo Ibrahim Kitata agamba nti disitulikiti tebalina busobozi busobola kuzimba ssomero lino olw'ensimbi entono wabula ne yeeyama okubaako kyakola mu busobozi bwe okuyamba omwana w'eggwanga ate era n'asaba abamuzira kisa ssaako okukubira gavumenti ya kuno okuvaayo mu bwangu ddala okubaako ettoffaali lyeteeka ku ssomero lino. Twandyetaaze abantu abatuyambako nga bagayibwa obuyambi okujja okwongera okukwatirako okuzimba essomero lino kubanga balina classes 7 ssomero lya gavumenti naye abaana bangi basomera wansi basomera bweru. Atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Rengo asaba abazadde okwekolamu omulimu okulanga bazimba essomero lino bwe bakwatirako. Tukungaanyeemu akasente akatonotono tubeeko kye tuteekako ku ssomero lyaffe kuba essomero teriba lya gavumenti yes naye gavumenti yeffe abazadde ffe tuyinza okulowooza nti gavumenti erina okukola buli kimu naye gwe kitandika naawe. Mu ngeri y'emu amasomero agatandikibwa abasisita ababiikira ab'e Bwanda Evira Maria mu disitulikiti y'e Kalungu nga mu kiseera kino gayambibwako gavumenti abasomesa baago bali mu kusoberwa olw'ennyumba gye basulamu okubanga ekutte mu mbinabina era ng'essaawa yonna yandibagwira. Erimu ku ssomero lino lye lya St. Cecilia nga lino bw'olituukamu weewuunya engeri abasomesa gye basulamu olw'ekizimbe bwe basula nga kino kyazimbibwa mu 1990 wabula nga kyonna kikutte mu mbinabina era nga kitonnya ssaako ennyaafa eziri mu bisenge byakyo. Embeera eno ewaliriza omukulu w'essomero lino Sister Agnes Zarango okuyita abazadde n'ab'emikwano ku lunaku lw'okukolesa ebitone by'abayizi babalaga obuzibu abasomesa bwe balina mu by'ensula. Amazima ebyenjigiriza era bibeera bikosebwa nnyo olw'ensonga omusomesa gwe musingi gw'ebyenjigiriza yatuusa ebyo ebyetegekeddwa okufuna oyo omwana. Mu ngeri y'emu Sister Zaranga akubidde gavumenti omulanga nti nga bwe bayambako mu kusasula abasomesa era ebakwatireko n'okubafunira bwe basula kibayamba okugunjula abayizi. Gyali e Bwanda Sister kati muzeeyi Sister Maria Felicia eyasamba obudongo mu myaka egyo emingi n'azimba ekizimbe kino kati okuva n'olwo gavumenti tujikubira omulanga etuyambe etuzimbireko ku bizimbe eby'abasomesa. Abamu ku basomesa abakyesaddaase nga basula mu nnyumba eno bategeezezza nti basobola kutebuukye naddala mu kiseera nga kino eky'enkuba efuddemba kuba n'olumu basanga enkuba yatobezza obuliri bwabwe. Kati omusomesa singa ali ku ssomero ng'asula kumpi tewali nsonga yonna emutuusa kikeerezi kuba tewali budde bw'ajja kugamba nti nakeereye kuba ava wala. Ng'ate omusomesa ye role model naye abaana be tusomesa tebasobola kutwegomba olw'ensula gye tusulamu. Baabakulembeze ku lukiiko olukulembera essomero lino bawanjagidde gavumenti n'abazadde mu kitundu kino okubayambako bafunire abasomesa aw'okusula kuba bwe kitakolebwa ebyenjigiriza byandidde emabega. Omusomesa asomesa omwana okusuubira
kubera president w'egwanga ngasulanga akabizi mu butufu si kirungi nyo tusaba abagabi b'obuyambi abasobola tuyambako abamanyi viramaria nga bwafaana na jjajja fire somero lino kadde nnyo n'ekizimbe kino kikadde nnyo n'olwekyo olw'okunyogola mu bw'abasomesa baffe tusaba abayina obuyambi mwenna mujje mutuyambe gavumenti yo njikubira nnyo omulanga kuba buli nsonga yonna eyolekezebwa gavumenti ate embeera y'ebyenjigiriza mu disitulikiti y'ekkumi naye eyungula ezziga ng'eno abayizi naddala mu masomero ga gavumenti aga primary basomera mu bisiikirize bya miti ssaako okutuula wansi nga kino kisinze kuva ku bizimbe ebitamala n'ebikozesebwa ebitono agamu ku masomero agali mu mbeera embi lye lya Osera primary school erisangibwa mu ggombola ye ongino mu disitulikiti y'ekkumi ng'eno tusanze abayizi b'ekibiina ekisooka batudde wansi wa muti olw'obutaba na bibiina akulira essomero lino onyaiti John Michael ategeezezza nti essomero lino lirina abayizi 1,305 wabula ng'omuwendo guno gumungi nnyo bw'ogeraganya n'ebibiina bye balina ekiviirako n'abamu okubula bye basomera nga n'emirimu emirala gyonna bagikolera wabweru especially in P1 there are 330 so we had to bring them part of them to, under the tree they find that there are even 4 children in 3-seater mu masomero amalala kuliko Olimai Primary School nga lino lirina ebizimbe bibiri byokka bye tusanze ng'abayizi bakolera mu bibuuzo wabula nga n'abamu babikolera wansi olw'obutaba na we batuula omukulu w'essomero lino Akrut Agnes ategeezezza nti balina abayizi 76 nga n'ebizimbe ebiriwo byazimbibwa emyaka 2 emabega era nga tebiri mu mbeera nnungi ono ayongeddeko nti balina abasomesa 12 bokka nga be balina okusomesa abayizi bano bonna era n'asaba gavumenti ebeeko ne kyekola ku mbeera eno mu mbeera eno abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwa mu RDC ssentebe wa disitulikiti akulira ebyenjigiriza n'akulira abakozi mu disitulikiti batandise enteekateeka y'okutumbula ebyenjigiriza mu disitulikiti eno era nga batandise na kuzimba bibiina mu masomero ga gavumenti okuli Osera Primary School Olimai Primary School ne Kadimi ssaako n'amalala era ng'omulimu guno gwakumalawo obukadde bwa Uganda 35 nga n'abagukwasiddwa balabuddwa okugukola mu ngeri ya gadibe ngalye n'okwebulankanya nti si baakuttirwa ku liiso now officially had you this document to begin work in this